Zaino joli josi otulaba obale nyo owebalire ddala nze na nyinifika liboxa na nyininga tedula nzizeko mukyengera ate kigwewo konawo anti ye kigudde wani buli lunaku buli waggulu tubera fena so njagala okwebaza nti webale nyo ebintu bingi nnyo bitambula wano okujjako kyenguddeko wano ngambye producer wange nti hai Michomo leero tewali ajo giganye naye nga bato bwe tuli ndoza obimanye enkole yaffe ya kutambulako mu bantu baffe ne tunyumyamu ne tuwa sobo entolaro bwensaze salam tv otimbe lwe mirembe buli kaungezi mbera nawe era lero ndi nawe ansoke ndoza nyumirwe muko nsoke nchichiringe mu wano kone wabasajja bange bano batema kanyama akawomu ha tewebaka nazeda okay salamu aleikum nchali kubya sente kama buli musente ense gambetia abasajja bali wano tutema atemase wachali ebichupuli ono musiru Wacha aliyebi chupuli. Salamu alaikum. Ah, tumani salamu. Odiyo teta. Jevali. Sina tabu. Obulambuli buti. Sebu runji. Gwani sebu. Nzima mpita Samu. Kuru Samu gwendi na yeye. Kaungezi kuluna kwa lwa lero. Agwensazo kusoko kunyumi yako na yeye. Ansiseza. Sebu bachi akwa atasente. Nazi kebera mubu hati. Mbuzibera muko. Mbuzibera muko. Ngebi chupuli. Simani oba wacha aliyo sende. Sente eriko ne akachi bakaita ka silver dala dala sente zichali yeze ze bichupuli sikakasa okay bato batuli nakola leo nsaze wongwe ko wano nyumiye koko ne mikwano jange wano nga bwakebera chichupuli oba wali yenamu kabe kubengumi wano olio tata jelita jebale kale sebe amanya bale bale pita bale bigenda bitia bwebito bwebito ense gambaji Simbi sinunji nyera. Salam TV ense gambe etya. Ensi bwete bwetyo. Obulamu bulungi. Bulungi okutwaliza wamu. Si bubi. Si bubi nyera. Embeera mwe tuli era kuba buli wamu era buli anti bwetyo bwatyo. Birungi si birungi. Birungi si birungi ate nga si bibi nnyo. Si bibi nnyo. Okay. Okutwaliza wamu ebintu ndaba bigwa juzi waliwo supermarket emba agisanzizaawo nga batunda ku nyondo bintu bigwawo zi company zigwawo maduka gagwa chichi Nene ebintu okutwaliza wamu bichuse nnyo Embere chankala. Embere chankala nyo kati osinze ebintu byali kati siwe biri. Siwe biri. Okay. Buli kimu kikyuse. Okay. Lulu wabeeranga n'omutwalo mu nsawo ng'obeera banga ayina essente naye kati. Abasajja baba bano bagukayanira mbu kikyupuli kale. Nsaba omutumirire kuba kulaba bonna tuve wano. Ntumira ku bantu bange bonna bonna abanda bakusalamu TV. Ne mbagaliza emirembe emirungi ennyo. Nsigadde nze bale Peter. Okay. Pale pita taina mchala chano nyabuno nyembera bweto bweliyo chali kulutimbo lwe mirembe salamu tv bwetuli sajja bano balwanire chichupuli nesimanyi kaba male okisotinga kiterere nenga bwento bwendi nasaze olwalero nyumiye ko ne bananga bali mukyengera wano tulabe nembera nga bweli eminimo bwe gitambula abyonanga bo bigenda ndoza otulaba wano So sene nkulengeza ekiri enguru ateka kati nzikiriddeko ndabe ekife mange eno tulabe ebintu bwe bitambula byonna ngana wera bwobiraba abanaffe ndoza eminimu nga bwe gitambula saidi eno kasoli ebijanjalo n'ebirala byonna awo ebirindo zobiraba buno mbadde ndudde obulaba nogubayitoba ye naironi Aha, naironi mbadde ndudo mulaba nena ye musanze wano ne mulaba ko. So katulabe ono kawo. Kati buno bwe bino bibayitani. Bino erinya. Teri bijanjalo bya yero yagabita byene ale. Salamu aleikum. Aleikum salaam. Uli otya? Yene sebo. Amanya gwani. Ze Amina sebo. Amina ali wano ali ku kawo obaka oba mulima mu Uganda ne kale njya mudira tulabe. Amina mwali mu Uganda sebo. Salamu aleikum. Aleikum salamu wa rahmat. Uliyo teta. Jendi sebo. Kamera hii ile kulabolozi. Ndaba. Gwani amanyi. Ahmed. Ahmed. Bigenda bitya wana. Alhamdulillah. Bitambula. Alhamdulillah. Twaliza wamu muli mbijanjalo kasoli nebirala. Yes, sebo. Olumu bisubula wano birimwa wano oba biva bwero. Tubisubula wano birimwa wano sebo. Birimwa wano. Eh. Okay. Bitambula bitya okutwaliza wamu bitambula bitya. Bitambula. Mama Oli utia? Yeah, nisebo. Obulamu buli butia? Obulamu bweyagala. Bitambula? Yes, sebo. Yes, sebo. Si bibi?
Kulaba iranda bwanu mubede etala students awo ha asaja abana amanyi mugana sawe bijanjalo okujeti kale nojisituloji sese tule wano sibyangu so bwe bityo bibiri twaizam bitambula bitya bitambula bulungi se mirimo mirungi yesebo okay mukolede ubanga chiwana denenyo banga deni banga deni yesebo okay kati kilo yakawo eri ku sente meka kilo yakawo emva eri ku 10 emva 10 ate waliwo wemva no webirala wasumbusa waliwo kawo wemva no wasumbusa kawo wasumbusa yabera atya kati ono wamva ono wa green ye wemva okay ye kilo ole yemekeno wawe 10 enya ate yasumbusa nyabitano okay okay ha kawo wasumbusa ye mwaufu ya aberanga wa yero yero okay mutegede iyo kilo yemeke iyo nyabitano nyabitano yesebo okay. Wachi nyabitano ngeri nya ate rono wakulia bamulirawo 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 okay ninga bitambula abantu bagula alhamdulillah bino byakulia teri mutawana tewali mutawana tumira abantu bo mveko wano ngende bonna bamanyi mbatumide mbadde salamu amina nianze nianze kale kisebo okay mbera bwetyo bweri tuli mukyengera kaungezi kalero wetwasazeewo okugwa kiguddeko mukyengera ndoza otera nnyo okumbuza kigudde wande ero kigudde ekyengera wano wendi lunaku olwalero wetwasazeewo okunyumizaamu ko tulabe abantu baffe bali batya ndoza abatunda ebintu okutwalizaamu balaba n'abalala ate wano ebintu bingi nnyo masigiri zino simanya kasoli olabye wali tubadde mu nnyama so buli omu awali wano nenga bano nkyabali muko abazi minzani kasoli n'ebirala abenabe nawe tuli ndi mbagagga wano simanyi oba oba omusajja andaba kale kanyumye muko naye wano ndaba oba mukyere oba kawunga simanyi eri yekyuma munda eyo sebo gyebaleko kale sebo buli otya gende so obulamu buli butya sebo bisebo gwani taata Nzaiga Williams. Iga aliwa natunda buunga. Olumunda wali yechuma obosubula no leta wano. Subula nendeta wano. Okay. Kilo ya kawunga mbulira akonze nkalaba bulabi nga bakogoeza ne nkasaba eri kummeka. Ya biri bibiri. Biri bibiri. Akawunga tekote keyongera yo. Okay. Kalimu size nti kano biri bibiri kano satu kano tano. Kalimu size sewa. Okay. Amina. Echeya bwe kigenda kigwa munyigirizibwa mutya ngawana. Ya tuongeza. Enave kabaka kali nyemwera. Okay. Amina. Sibo nianze nianze. Kale sio. Kale tumira abantu bombe wana. Tumira baganda bange ne bachali bange benkola nawo bokka. Okay. Yeah. Amina. Akasawo akobunga ndozo kalabye abwe batyo aline bachali be bakola nabo. Bwe tuli ali program chigude wana kaongezi kalero nze na nyinyi figali boxer na nyinyi nga tedula. Bwe tuli tuli fenna era tujja kubera fenna kaongezi konna nkwebaza bwe bazantu bwe bali nyo uwe bali redala ndoza kitambula. Njagala okuongera to kusasira bannaffe bambi babadde bakolera mu bajiita nakumati mama ababadde bakolera mu nakumati nabayimbidde mu akayimba olwalero nti weera bannakumati bambi yagenze yo nga bweri so ntuse mu msajja atunda butto wano oba wa Barcelona ha kati ndoza Anwar ona mutunuza mu kamera nga awulira ayagala nanyo msajja wa Barcelona oba oyagala Bayern Munich ono mu Germany katu mulabe kale nete kwa Bayern Munich era mumugira nga mtu wagirirako Man U Bungereza kubanga eri teri nnyo mipira jiba ja saa 8 gwa kiro mugira badi oli otya jende sewo salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi bulungi ndi bulungi sewo ye onyumida akajozi ka Bayern Munich jempagira sewo oli mu Germany yes sewo okay bitambula bitawa tibadde bibi nnyo amanya gwani Manya Sematimba Hassan. Sematimba Hassan ali wana ekyengera wetuli era tuli mukunyumirwa otunda butto kulengede ku bidomola bya butto. Ye ye gwentunda sebo. Kati tofiriza bali aba maduka osubula wali noteeka wano. Nze mbasubula ko bidomola bya butto nendeta ne musena wano. Kati wano toba mutembeyi. Asiba mutembeyi. Toba mutembeyi. Yes, olwo kino tukiyita ekiduuka lya butto. Duuka lya butto lejja lejja. Lejja lejja. Bana bakyala abafumba emmere. Yano no webbiri owessatu. Abali azamanya bakusasula. Bansasula.
Anonya mchala la TV agambe yii ya tulio bubi okay bitambula bita bitambula bulungi bitambula bulungi sawa nakuzina abantu bavu wala bagwa muzi supermarket izibadde nene zona zisana uzigenda oloza chichi bwavu chichi embere egende ekyuka kyuka mbo kyose egende ekyuka okay ebintu katebiri nga ngebyedda kidomolo kisubula meke kyabuto kidomolo kiri mitwalo 10 kyetwagulanga ena akasambu tumira abantu bomve wano si wangu ntumira mako mama wanga ali bulenga awo ne muzeyi wange omusajja ali kajansi okay yes ato mchala tolina mchala si olinda chinganda be kirevu sunene na tolina mukazi si na wani akulira sente zo ha oli utase nge tulita yebali kali ta oli bulungi ndi bulungi we yagala badala na enonya kabuto wane wa customer ononya kabuto otwalira ko kube ekisulo ne bali yako abeka sako abayiza abisomero oli nesome somero ki bali ita charity town school lili baka charity so onona wale jalije owe somero to ina kekereza gula kidomola sebere mbera ne ngirije tuli tuli mu lumbola awo twasigaza yo batono tono betulisa okay ba candidate ba candidates abatono tono yesebo okay nerala tube twagala kumanyo batusobola na abalijiz bafo kuchalira ko kwene bsc yisi ya lwachi nedda ko bakati bayizo kutula ne waga ye headmaster yabadde ko kusiku ku alive ne bamulaba okitegera yesebo oja kulaba yo producer ku namba esimu kali sebo aha butere tumira abayizi bona abantu bona number 1 kantumira ku bayizi ba charity town school abebaka abekisulu naje bali abazadde na abasomesa okay bona abatula abulikisa ya galiza charity town school ebirungi amina eno kutuweleza ku bayizi abekisulu abalala ubale nyo bali yasobola okujanaga yes charity liruda wa yes charity liruda wa naje baka ebaka mu town sebo eno abefumbe je bagira nde kasiri wa fumbe ndi wange kale boto batuli ochali ku timbo lwe minembe salam tv program chigude wani akaongeze kalero lero chiguddeko echengera wendi awensazeyo kubera msajja ali wana akayana na abachi omchala omwakaya nira mbasajja basatu banange kale bwentyo bwendi nze emirimo bwenji tambuza bwentyo nsazeyo nzijeko wano batunda buno babuchi obabulobo tubonye bonye annual is no safe nane abakazi batuyigirizo kukekereza ako wakati yako kasula mu sente labwonyiga ngo yagale 5 ngo ukayuza sibwe jiri kakuyigirizo kusavinga okay salamu alaikum salamu alaikumatullahi wabarakatu uliotia hajati alhamdulillah agange nze ali boxer agago gwani saidati namtebi saidati namtebi muzukuru wa gabunga mamba mpya nkadde Nkadde. Esewa. Bigenda bitya. Alhamdulillah. Nibo nyirira nyo okola mbino. Menkolera business yange. Tebikusala omubiri nganda bo mubiri gogu mwaufu kubino. Ah tebina che binkola. Nandi badendoza anti atunde sigiri nabuno bubanka banka nebi yandi bada kulubuse. Ah. Kichegeza kulubuka sewa. Okay. Esewa. Nimo jitambula jitya kalaiza butojalo bichima sigiri. Simirungi nyo. Kusinziranga wejibera ogireta subula kalai ogitundira miezi 3 mujino nyako sinye 12 kalai nogitundira miezi 3 ole kalai eyo nejjalo bya senemeka kalai nejjalo bya sinye mutwalo esebo ningo nunyako 2 nuno kitundira miezi 3 2-3 ntundira miezi 3 lenti we mitwala 3 Kale tuliwo olokuba nti tulina kyakola naye nga kunyigirizibwa. Business ndaba zigwa mu supermarket zibadde z'amaanyi mu ggwanga zizo ziweddewo bazitunda zisaanawo olowooza kino kinene wamwe bwe kiri. Bwe kiri okusinziira era kubeera nga bweri. Esebo. Okay. Amina. Nsaba otumira abakulaba ku Salam TV akaongezi kaleero. Abanda bamwenna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbatumidde nnyo ne Saidati namutebi ekyengera mbagaliza okulaba Salam TV esebo mwami nga tomutumidde wakoowa omwami mutumidde ekikyala kiina emirembe kino okay omukyala atunda masigiri zisimanya abawulu ndowooza bashafiki kawooya Anwar Lutaya abawulu osika ku Nigeria n'olirya bulungi nnyo bonna abaana betukola nabo balabye bonna bawulu ddala muwase ku bakazi
So bwe ndo bibiri bwe ndi era anga nkoba zantu obale nyo balire dala kutwaiza tulichengera nasaze okubera ko bantu baffe atekanso kembuke kukubo ndabate side endala nenga tukoba zantu obale nyo balire dandozo laba ekizimbe eche kiwanvu chola becho wansi wacho wali wakatale so ndo za bantu beno ba planninga nyo atola banyo bintu kumakubo embera nunji simbi ekitundu kiyonjo ebizibuzibu ebibaddewo biri ebyettemute mbibadde tebinajayo security guluguru abantu baye bakola minimo jabwe ano wenyimiride ndabo wa maduka aloza abiri onzo gasangano wanonga wali wa maduka nga mwenda ati liriduka dala nanalino dala nokirira wano dala nemunda dala amaduka gali wano na atunda babuito babu bushanita ne lamula ne aliyati kale je bale konya kale sebu uliotya mama kunage jendi bali batia balungi gwani mama nzadi namukasa nuru namukasa nuru omwana uwono ah bwana si wange nzenze kwa kujja customer wano eh oli customer yes sir bani bali batie chengere balungi si babi unonye kaviri nonye kaviri eh mwe uunda munyirire tunyirire okay oli muchengera muno mwobera mwembera eh bigenda bitya chengera yali ati embera yo nokola mimo chimuno chengera mulungi era nsiba nviri okay business ndaba abantu bavu walazigwamu mu musala magezi ki obwavu bwebuze mu gwanga chikoli mo chichi bwavu bokana yenga tewali chikoli mo tewali chikoli okay yes sir saluni eriwa saluni yanga eriwa okulwe wachimese katonda mulungi kuwachimese katonda mulungi wachimese okwo ha haji karimu salamu alaikum kutegera kuwachimese okwo okay ne haya kajabaga mkadde wange Sheikh Tungulu kuwa chimesoko kwe mukwata mbagala nnyo okay nsaba otumira abakulaba mvuwa tumira ko baganda bange Sulaiman Mulindwa ne Minsi Haji Minsi Matov okay atu muami wako nze ndi mukou Mchalo ni nasebo abanonya mchala uno tebakunonya banonya neze ndi mukou uli mukou chiwa koa nakuzino mukou achovola amutu temula nafe ni tubatemula and twakola chi mwabona abona ne mubiko twabona abona ne tubiko kogwe ko umule konze kampu umule retired Litaya dira naziza kugombolola. Ya zae mundu kugombolola. Soma chowe tuli. Wale nyowe dira chali kuri timbo lwe mine Salam TV. Mchalo mne ya zae mundu kugombolola. Ali. Akana kako. Yes sebo. Salamu alaikum. Ani salamu alaikum. Uli utya nyako. Je tuli sebo. Nguzalo mwana mulungi. Alhamdulillah. Mwe balungi obatata we mulungi. Ze mulungi. Ne wanangi. Omunywesa na kayogati. Yes sebo. Kati gomuona akaba decent. Kati ezo za kameza za ali yako oba ali ku budget ye. Ali ku budget ye. Aine. Eh. Nogira no mga tata wabano mwana yagala kayogati. Yes sebo. Gwani mami. Ze na Nyanzi Maria. Na Nyanzi Maria mu mulaba otunda ki otunda bino oba ebiri munda. Byona sebo. Byona. Okay. Bitambula biti. Pola mpola. Pola mpola. Mm. Nyinga lwachi mpola mpola. Obwavu abantu bavu oba chichibye mutunda babiye bye batagula bye bitalina gulwa. Abantu bavu. Kati bateka kuza banda masomero. Eh. Eh kati chirese obwavu. Obwano inabumeka. Kamuse. Kamukoka. Yes. Goza dempola. Eh. Tumira omwami mvewan. Eh tumira ko omwami wange Kawesa Bashia. Ninazala wange. Mama wa akuzalira omukyala. Omwami. Omwami. Kyala nga bagamba nyazaalo osanga malaalo gw'omwagala. Mwagala nnyo. Bwe banaakuza akeera n'omulalanga naye omwagala. Nnyo. Guzaayo ddi emundu ku ggombolola. Sisuubira. Tasuubira kuzaayo emundu ku ggombolola Maria. Ono y'omukoowu mutadde yazaayo emundu. Olinnimye nnyo naawe. Naye oli smart ogenda mu kyalo. Nkale je bale konya. Okay sir. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Uli otya nyabo? Gende. Oli bulungi. Ne bulungi. Ki baby nga chinkubye kya mulembe. Kirungi nnyo. Emirimu gigenda gitya wa? Mpola. Gwani. Nze fortunate.
Fortunate, omulabi, fortunate, oba 40 potlo. Nze fortunate, ndi mukazi wa mukisa. Nekolera mirimu jange. Nekolera mirimu. Era abasajja bona bepanko kwananze. Ngenda batwala ku police. Ate. Era kayihula nze mwetaaga. Omusajja nkwana sagala. Wako. Nako. Wazaye mundu olwamala okuzaala. Ayo nazizaayo nekolera mirimu jange. Nze ndi mukazi muna business. Bakukuba bukubiji oba mwami taliyo. Omwami oba nianzara munabana namwerabira. Bano bakowa bene. Namujukira banange. Era nibo bako musajja nkwana. Ngenja kuyita police abasajja abali ete mutawana nze nyina sente zange. Layira. Sinonya. Jitufu de banna. Ye nakowa. Nakowa. Tumira abakulaba fortunate mvewa. Tumira abatuze bechengera mwena nensanje. Mbabulire nakowa. Ndabye nabeno. Wetu wetu leo chali kuri timba lwe mirembe salamu TV obale nyo bali dala. Program chigude wani nze ali boxer. Ndi chengera wano nasaze okubera ko olona ko lwalero nyumye muko na abantu baffe abantu batunda bali mu mali zaabo wano mbalaba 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 buli omu akola nenga nkweba zantu obale nyo we bali le dalo tulaba. Minzani zino nasemba yo kuzira obabwe njiri nyako sigwe. Zino kati wano nepi mantia. Nga sira babwe nepima. Ii! Sibitegera. Kale, made nepima kilo ndabye nga nina nsanvu mu bbiri. Ngeze no kaneyongereyo. Kale, wetu wetuli bano ba customer banonye ebintu uli otya mami. Ombuza akonze gwe nogenda uli otya. Je bale. Aye sir. Uli bulungi? Ndi bulungi. Amina. Aze gula bintu. Salamu aleiku. Aleikum salam. Uli otya. Nani azegula bintu? Bazegula bintu wano ewaseeka wange. Salamu aleikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Uli otya seeka? Nyedisebo. Amanya. Kayongo Badiru. Kayongo Badiru ali wana eduko babali itani obera Kayongo Badiru. Bajida Safi Pro Investment Limited. Safi Pro Investment Limited. Sebe chengera. Echintu gochi kuba wano. Edoji kwa sakanya mkama wange. Uluotunda chibuunga sukari babi yona. Biona basi mati michele buunga bijanjalo okay. Nenga bitambula biti abantu bagwa zinakumato ziraba supermarket zigwa mukola mtu obutagwa kwe wala biyenza kusula business ko zine Allah kukwatirako amina temuli riba ate muli yadde buowola gwoze taletera musinchi 10 sadasi chakala le wochi bakudiza chidize okakasa yes, ino lina mazima bane Mungu akutwale ne Makka ofire nayo Allah. Allah mami. Nsabo tumira abantu bateri duwe gani bwane bokuba okufa. Ateriyo. Fozi soko tumira ko bakasema afa bonda. Nintumira ko muchara wango mulungi. Mamita Shamira Badiru. Then nintumira ko mzeyi wanga nzara jikagwa Jamiru emitiana. Okay. Ne mama wange ali bujoka wa wanga ali akure emitiana. Amina. Kozi nokwagaliza ba abandange bonda. Aluna kolunji. Amina. Yes, sir. Nianze gacha alikuli timbo lwe mirembe salamu TV. Program chigude wana kaongeze kalero. Ndi chengira wana wenasaze ukubela. Uza abasajja obalabye abakou bakou. Bweto bwetuli. Nenga njagala nyo. Msilamu wangono. Mweka wana hainzo kunchi awa. Na ata andika. ona ndaba. Kale. Jendi ero ndaba. Ebinyebwa byokumeketa kiro baya mekeno kali. Salamu aleikum. Wa aleikum salaam wa rahmatullah. Uli otea? Jendi. Obulamu bwo buli butya? Bulungi. Weyagala? Neyagala. Weyagala dinga ndaba oli munyivu. Chichi? Siri munyivu embeera yeyo. Embeera yeyo? Wakula bwotyo? Bwentyo bwennaku. Waliko omujasi? Unsajja iye kati no mujemu akaseko ne kati ne mukyala we gyali agamba omwami oba ne tatheka ne abakyala bagumira bingi nabo sajjo bera nalo nga linga empologoma mu nyumba bigenda bitya tebibadde tebigenda emirimu ne emirimu simibi gitambula gitambula n'obukasoli babulimawa wana mu Uganda oba mu busobola Kenya babulimawa no wafe mu Uganda ne butambala Masaka liwe butambala Ndiwe butambala. Ndiwe butambala. Mm. Okay, chibibi yao. Chibibi. Nkulabye, ofana nayo wagundi ono. Namulese, tumira abantu bombe wano. Ntumira mama wange. Narubega nusula. Okay, uchaina mama wo. Njali. Natenda bo kadi. Jali. Aina mama wo kadi mama wo bamuita muganda, bo oli abajajjawo.
Netata wange Sulaimani Waso. Okay. Netata jali. Jali. Bali ya bichi. Bali ya mere nganda. Saja ine mvi na emiako limwemeka. Mze. Emiaka ninana. Aine emiaka anaka tata wa inachienda. Kwa ya mzala inana. Kale bwe bitobe bili neanza neanze. Njagala kubaza tu wale nyo webalire dala chali ku lutimbo lwe mirembe Salam TV program omukeze chigudawani kaungezi akolna ku olwalero njagala nyo okulabanga ate natero okulabikanga nchivunikira ani anjagala gwonjagala iye ranzija okay njagala kuchivunika njagala kuchivunikira wano akaongeza kolona kolwa lero nkwabaza bazantu obale nyoba lile dala ndoza bempse isemba nange abatunde ebijanjalo abatunda bichinkubiriza bukubiriza abera ku Salam TV ultimbo lwe mirembe TV tuina satu Salam TV sanyuka NBS weto betuba nenga atefu banyo kulabanga tulaba buli kaongezi tubera nawe obale nyo webale dala okutugoberera ali ku Facebook nawe bera nyo ku Salam TV Salam Television Uganda YouTube Salam TV Uganda oja kuba mnafe otufuna bulungi nyo yona joli nze na nyinyi figali boxer na nyinga tedula professor Majegere wanawe nkuteredde akumata 10 ampera.